Omulabi waffe owa Yuga TV omulungi webale kwagala Yuga TV webale kwagala programu yo baligye ya nkona. N'olunaku olwaleero kkiriza nkubuuzeeko osibye otya nno omulwadde nkusaasira ali mu kkomera mukama batu byakigeze naye mukama yajja kuyamba obeere ng'ovaayo. Bali mu ddwaliro nkimanyi onyigirizibwa coronavirus embeera etwalaganyiza mu mbeera sinnungi n'ebintu si byaffe mukama Katonda yasalawo bwatyo. Kevin Gibson gemanya program baligye ya nkona oli ku Yuga TV yo osinzira otulabira. Sirinzekka olunaku olwaleero mpisena omusajja amanyikiddwa nga Sige na mwogira, lwaki mwogira nga wali. Mukama wange weya julekeri ya balabi ba Yuga TV bakutegeere. Mbala msiza abalabi wa falalungi, mwogira kwa gira Yuga TV. Amanya ni dobo usika West Geoffrey, nga mli dio chipa kuganjuchi. Elinye yu sagala dio ke. Era, nemo wanda oli na taniso kwa njula. Aka West Geoffrey, madenga manji, nekwa edino lineria, ani? Elio chipa kuganjuchi, lino nya sede. Bige, okay, mwuri artist, tunati mwuri artist ye tumerinya ili kanga kanga. Haa, elinya, dijange li saga kubana angeli elinya, lidia siri agara. Okay. Na hiyo hali katana tuzde nongo. Kati, wale. Na hiyo hali chukwe mzali ya nikuza sete mkwanda. So kwa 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 kati nkuma nyingu mzani wa filimu. Yes, kwa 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 kuseti, nga opaku kanyoi zi. Kamero zikubele. Njaga la karo. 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 Kusetu wako ni seti nani? Yes. Nyeze seti aganga pichi, seti aganga moto wala. Kierinji. Okay, omulabi waffe wa Yuga TV chemanyo mazo kutegeera omukulu Geoffrey Kaweesi yaliwa. Olunaku olwaleero sikoze ne mukama wange, mukadde wange Lwandugwa. Mukulu Yusuf Kinene kaomera ne kuberiva mu fumbiro akagamba ku nkagala nnyo lwakuba nti ebbanga lina lyebadde naye njala ebeera ennuma kati nebuuza abawere kefunye ku mpakusi ye TV tunagiyitamu ngenda kusaba olunaku lwaira abalabi baffe ba Yuga TV bakkiriza tukole ffenna ngeri lwetubadde tukola n'omukulu Yusuf Kinene tubeera n'obunyumiro waffe busatu akanyumira akasooka tubeera ne program bagita baligye ya nkona. Akanyumira akasooka talisonyiibwa. Akanyumira akookubiri akakutte. Akanyumira akookusatu musiyike. Kakati olunaku olwaleero tugenda tutandika n'akanyumiro kaffe akatalisonyiibwa. Wiki eno tuwulidde ebintu bingi muzze mubigoberera niyo obudde buno ekisinza otumala otwewunyisa oba otumala enviiri ku mutwe kwe kubeera nga NRM nga NRM tegenda kuleeta candidate yenna. Era abakulu Bobi Wine gy'oli mmanyi obudde buno obesije gy'oli obudde buno omukulu Kyalya n'abalala ndoza kati ke kaseera tusunsule ani mutuufu yaliwa. Bobi Wine akalulu agenda kalidinga besije agenda mukuba akalulu oba Kyalya n'akuba akalulu kuba NRM gye tubadde tutya mu nsi ke tegenda kujja. Mulimu ebintu byeyogera neewuunya. Yes. Mukulu Gibson, olaba kisoboka NRM obutaleeta muntu yenna? Kino kyekugamba nkigamba with evidence. NRM ku luno mu kalulu teriimu. N'olwo otazuuka. Siri mukulu. Gibson, guma omutegeerako. Bwe tuba tugenda mu kulonda, towards elections, tubeera n'obumyufu. Akamyufu ka NRM ke kamu kadetermini nga candidate agenda okubeerawo. Kye kikagaana okubaawo kati? Tabamiruka tatu de. Tosobola kuleta candidate nga tabamiruka tatu de. NRM tetegeze tabamiruka. Kitegeeza lwaki tebageze mu tabamiruka. Constitution ya NRM egamba. Mu tabamiruka bwe balondero candidate agenda okuprotestinga ku posti ya presidential seat. This time around tekibaddeyo. Kakitegeeza NRM teyina candidate. Gwe ky'ogamba okulonda twakulese mu ngeri ya saa. Scientific election. Kati gwe ky'ogamba tekisoboka NRM kutuula mukanyefukayo ne kalonda ng'eyita mu kkooti. Ebeera dictatorship ssebo. Bubeera bwannakyemalira. NRM gye tuwagira NRM si ndabika njogedde nti. Okay, NRM gye tuwagira. Tumanyi nti demokrasi yo ekimemete yasibuka. Kati obudde buno bammemba ba NRM tebasobola kukkiriza genda mu kalulu nga tebamaze kulonda muntu oyo.
guba wanze kebusu. President Museveni gwe tubadde tulinamu obwesige n'obweyamu nga tulowooza era this time round yajja. Gwe kati ensonda ezisikazigamba eni yali mutegeena kuleeta ki? Olwa demokulasi nga twesigamye ku demokulasi. Gwe ky'ogamba ekikolebwa mu ggwanga wano kikolebwa ku demokulasi. Butereevu. Okakasa. Butereevu. Mpayo, for instance mpayo. Eba baga kwa wano, nzichukila mwatu gamba, tuli mkaseira, kakwe uza kubalozi chi, kubalozi wa. Yes. Mwati saidi ya miya, inge genda neko le mingi ya yoka saidi ya fesuwe mguwa. Walosa saidi ya hansbe mguwa. Walosa jibaga? Mulu njinyo. Yes, ya. Yeah. Haa, mkulu Gibson, yes. Miyo tazuli kwa kubuza ya kusima. Zenyo gena mazima, ngo mseza akura chi. Agule sawanti ya kulila kubantu wa. Hii, uwe Uganda, wanukua gena teke kungana ku papa po. Yes. Nzikila bulundi. Umanichiko keza atukua. Ngaba kuida chi. Temaita mateka. Wagaita mburi chimu na ibaloza polisi na wezi kusaidi yeyo. Nila kakume miko. Miko nechifuga. Ati kakati nilo mkulu kwa mgubi na bamita tamali mirundi. Manyinti government ya ferimba mafia. Obama mafia yuwa kakume miko. Iba mafia chibu mga mati demokrasi. Ilatu korea mwusi yemi. Yes. Fenda kwa na Uganda. Yes. Endeme itu kwa nako chenka. Yes. Nwaji saidi yeyo yoba mafia temaku bayo. Ati kakati mbuma mirao estakuli. Baina baba kore bintu ya wenga bidi arrange. Tuvele bantu bakulu. Yes. Ate Uganda wetu se. Nchizi mtia mleme temu. Ene Uganda wedi kati ya fuka ya bantu wategevu. Okay. Nemo mjia ati kuumide kumlembe guli. Ogwa bana abato. Ogo kuli mwa ni imbwa njibu wavuke sepiti. Ogana otula kuchinu. Oruwala. Chote geza. Hey. Mti wavuke sepiti. Oruwala ero. Ogana yeah. Otula kuchinu. Mpuliza mlunji. Yes. Bajeti ya fungawa kate bafe. Yes. Batu gama nganti oruwala. Yes. Nenga chewe wala mucho. Bari bakumida mundo nabisa. Mundo nabisa. Nenga wana wachiri. Chote ke kankunga alaba mafia wajia kukubema. Olugano polisi noteka yorwalero chua nikochi. Echisaba ogene mateka. Yes. Nga baku gama atigendo okole. Engena nga baku tera yo gwaru nga gama teri gena. Kati mkuru wali nga mkomelela. Asu komelela mkuru ya mazimangaka wanezu ngo gina. Zasina saidi. Chicho gamba obute uno. Bobo Wine, kare opposition. Si Bobo Wine as a person. Tuga ambanti opposition. Tegenda genda mukola campaign singa mulije mbelebelao zineza ekibina ekimu kulembeze oba President Seven tanda kuvayo kulangira state of emergency naye mbele eriwo tukakukubira nga tulaga tuli mu state of emergency situation yagambye tugenda kola scientific elections kati kyogamba nti ye ekibina ekiri mu kulembeze senga kinaba kiri secondate kyo kisobola okugenda nekikuba campaigns mu opposition ne mutakuba Nguza ya chibuso? Yes, sir. Monsi yona? Yes, sir. Uganda ya singa ugaka? We are well off. Kusinzila kumusizi tuli mu third world country. Bwengia nani miliza monsi ya nisola kuna izari wala, masina kula wili wana. Nenga mfunze gwenendo oze kama Uganda ya singa ugaka? Yes. Kanuwa wakili zetu. Monsi yona? Yes. Nsi ya tu Uganda? Yes. Ya singa kwa na technology umlebe? Mwachi, chitu kakatikako, okuwa campaign inga tuita mungkola yejo wakambi yachi scientific election. Mwachi tuita mungkola yejo, mkulonda, haka unekatu ukande tukenda kumungo munga kutukwa lona video box. Mwachi nakote kata kusimu. Mbele heli uo, chetu kanya genda kumungo mungo. Mkulu Gibson, yes. Mwulema kutubu zaabuza, mwulema kutubu zaabuza. Oluwa lero, nisaba otamble ni Uganda wano. Yes. Bulye wali site ye imilide, oluwa lero zimbibwe. Badaka chibati, chitakeza hachi. Wagama tinsi etegeza mu fetuse banyala tusi use abana bafe enjala batira mu nyumba mu bizime tusuze mukuru Jeffrey mfuna bulungi abasajja abani bantu mtu Jose bantu mtu Jose nene si enese sa mja mkuru ondanga were yati ya nze gejjangi yes. Msajja mganda yes. Atenga msajja mkuru atula afuna kasera yes. Na nyumza na mwana muzukuru wani yes. Mwanji Mirembe jedda. Chetuwa wanga ne mirembe. Kwaze jedda chitia. Ntuwa bangoli yao. O mkuru kwa chikuwa na kumbuwa peso kwa kwanga. Na hafu gegari. Medya mdujaru. Oboli yao ngaitao. Na hafu labo uwa lele misanda. Nenga labo uwa msibulungi. Na tuma wasajabe. Nima lete mirembe okulia. Ola yitu soboka wanga. Chisobo kena dala. Mkuru mbezo wafe mkuru His Excellence President Yoweri Kaguta Museveni. Obude una akola kuko kumbira. Tati asola kuda kuvuga kagali. Siru wa miaka je, nse kula. Wabula kati aso, insomola chimu inaba kansala, zwa chimu inaba MP, zwa chimu inaba ni. Kumanya embeleri wansi, kumutua wansi. Denga chimutu sizeyo, aso ulo kuwela ngaba kula chi, aba providing ambitetansi. Mkuu Gibson. Yes, please. Mkule ye, bademe demu na ife katusirike.
Njogera amazima ate nzoba yonobunsita nenva nenvaawo
singa makuru kubera munsi nga bwe naba nsirikidde magwa merere gye nakoma okusirika ntegeeza omwana wange omuzzukulu n'owo bagenda kubeera mu mbeera eyo twogereko tuveeyo omukulu bwegwaliatula mekyaneggulu nti emirembe giri muffe kuba tulina obuyinza twerwaneko abasajja batuwamba bwekizo bagaana badagoza ate bantu bwe mutujoze nnyo mwanyeza gavumenti yeno mwetuma bakatongole mwetuma bakawesi tutufuukidde kizibu ekika kimu kyokka kyemulemeddeko Tell me, tugenda tugamba bwe kyenyana kivunda waggulu nga kikka wansi naye this time round nze mukutunda entula gye ndabamu kuba nze ngobera speeches mu President Museveni z'abadde akola nga tulaba nga ayina ebintu byagezaako tutangaza nga te watutuuka wano wansi we are not informed kandi twebuuza who is there to inform us kambulire yes sir mukulu Gibson yes sir enensi we yatuuka yes sir oba wekiri tekikyaliko okuteesa ne bwe tunayogera obulungi twogedde obulungi ebbanga ekimala kimala kiganye kateyongera tujoga mukama katonda gyali nze manyi ekintu kimu nti mutuline ku ssaawa y'akalulu naye tumanyi obaki ne bwemunagamba nti okulonda kwa mu nyumba buli omu ng'olondera wuwe tugenda kukuba akalulu kaffe ebisiddako temutubuuza kuba tumanyi mujakkakwatamu nsaawa sembye kino mukama wange obudde buno municipalities bazifudde cities gwenga gwe omuntu wa wansi kikuyambira wa era gwenga gwe omuntu wa wansi kikunyigirizibwawe mukama wange yes, nkinoonyanga era sikiraba yes, wano olwaleero ebibuga byaffe byonna ekyokulabirako tulina Masaka lyali kula nga tweyagala bannamasaka tuli bulungi tulima nga tusinzira mu kulima netulabirira abantu baffe n'ensi yaffe okweyagala si wekiri naye olwaleero abakulu abali mu buyinza bwe bakimanya nti Masaka lyekkula eggwanga ne baddira Masaka ne battemako oluguudo ne baluggya mu Kampala wa mu Masaka wakati ne baluza ebbali olukkirire waabwe olugenda luyitemu ne batusala ne balugyamu olwala ogenda otunye Masaka nebwefaanana kwe kuyaga kuno kwe kulanga empale zijjudde ebiraga tetukyalina mirembe yembeera eyo kitegeeza okuddira munisipaali okugifuula city kinyigenda tunyigiriza bunyigiriza omuntu wa wansi wonna bagasiza ensawo zaabwe ogenda kwekanga ng'abadde nyaruguru afuuse kakooza ye kyamaani waawo webongeddeko bagenda kweyongera miti wanagazi yasendeza kwebongera zibba naye nti ntera okuwulya argument zisireku okubeerawo ebiseera ebisinga nti NRM ekimu kukifudde okubeera ey'amaanyi yesinga ababaka mu paliamenti katitegeeza nammwe musobola okulwana zino zibafudde cities ne mubeera nga muteekamu ba lord mayors mubeera muteekamu ba MPs ne bagabana ku buyinza kitegeeza muba musobola okufuna eri ababaka ne muwezaako ne muyisaawo ensonga zammwe omanyi ensonga lwaki mu paliamenti mujjuddemu ba NRM nga basinga obungi sikimanyi kyenyaga olwaleero Masaka yali Masaka nga laakaayi n'ezetoddewo zonna ziri mu Masaka mwe zituuliddezo olwaleero yatondewo disitulikiti endala ezaali ekikumi n'azitondamu neziwera bisatu otegeera bwegenda otumuulire buli ali awo omukulembeze kubanga tuvudde ku MP oyinza okubuzaabuza nti awo MP wakubya akalulu naye ate nga nekito ekisaaso kubanga gwebojja n'ebigambo ye ng'asitula obusente ng'awa omuntu we ngajjakuwa kampeeni ng'awangulaalinabalonda direct n'owulya RDC ono siniya RDC ono simanya byakuse diso abo bonna tebalina makulu mu ggwanga okujjaatulira sente mbuulire bakola ki kati nva waggulu ng'ogamba nti aba partitions municipalities ozifuula cities bakomererwe telirina makulu bakomererwe tetugasa byongera kukola sente yakantu kamulundi omulabi waife wa Yuga TV kawani yagadde agende ng'akategedde nze kyenaali yagadde okugamba bannayuganda kuba yeno gavumenti yaffe sikyalinamu suubi nze amaanyi ganzikwa tulinde 2021 scientific elections zisalewo kyonna kyonna kyezisalawo fetuyanaiva okuzzaako ekiddako omukulu bobwoyi nabaddemu olukwe yeyagambye buli mbeera yonna agenda gikola olwekyo mulabe bafe wa Yuga TV towerabira okyali ku Yuga TV okyali mu pulogulaamu yaffe baligeya nkoona nga ffe twepasudde tuli musawo yaffe esooka eya baligeya tuli musawo yaffe esooka eya
akomererwe still TV yachali yemu Yuga TV twekumireko njagala kusoka kutumira ku bantu bano wamanga abasubscribing abalaga fabatu following ku YouTube mwe bali subscribing mwe bali liking mwe bali kubera nga mutemutujja komaso mwe bali leddala eche mukola chamani okubera nga musobola okubera mumerekeza ka airtime kamwe ne mukula kadata kamwe ne mbera nga mutu following nja kusa ekintu kya mulundi gumu wekumire ku Yuga TV ebinyuma bichajja tukoma musawa ya feyo kubiri na akakute mukuru Jeffrey betabuga malojo mukama wange producer katukome mbulamu tuko mbulamu baba kama bafe tukome okay, omulabi wa Fawa Yuga TV we bali kubera ngo goberera program yo bali ge yankona kuri kila nda lambulango chokola chamanyo kubango budde buno cha 2010 anjagala kusoko kutumira ko ku madam baba basindi sobaka umchara wa phone ya program wabadde ku program jitwale tukola wano umchara yazina tuchaida konga ino buzibu bambi abantu ba respondents mwatula zo mukwano era obaka bwa mwetu abufunye ninge na kubamba soma mpola mpola Zulfa bamwita Zulfa dana Zulfa kangwere wano Zulfa Musa umuchala Zulfa Musa yatusendi kidogo bakabwe webale kuyamba ogwo mutwe kutugwe twetaga abantu abasinga babere yo ne basirika ne batasobola kubera ko webayambibwa nenga ate obozi wano ku Yuga TV osobola kuba kuboyambibwa ekino kikwataganye ne kikwasaganyizibwa maridadi sana waliwo ne bakadde banga abalala mwasindi so bakabo munabula bengenda kubamba mbatumira ko mpola mpola mu ngeri ya kisajja kikulu kuba abasinga mwaganye bogera Zulfa Musa noza yafde natoka mbese okay musobola kuntumira ko abalabo baganye ndeete tujja basabuza kama wange mkuru Jeffrey Chipapu erinye rusagala byogera kuba anti amanyiri kubi obudde buno mu program kanyumiro kafe ya kaka kute tuyine ebintu bingi era bituze tuteka kamaso egwanga lino lyakuyambagana omukulu Brian White tubadde tuyine ebintu tumumanyidde mu eri bamuyita mu parliament yetonde akole biki ate tugeza okuddamu okufuna amawulire amalala nga ali bubi nnyo mulwadde ebyadda esente zeyetaaga n'ebirala bye tujja tuwulira recently yalamidde kasukugwe yakwasiza ekiraamu kye ku bantu bonna Brian White baayina kasukugwe yandisanye okwasa ekiraamu era kyeyandikoze okay. Naye nze kyenyinza okugamba nti Brian White naye aplikemu atidde nnyo asikutya atidde nnyo musajja mugonvu yabadde ayagala okubeera mugwanga muno nga emugaga ikale olwokubona omwana sende yazze ne sende ze yazze naso namulagako nti ye mugaga aliwe Kampala Brian yatidde amangu ago Brian sikutya ntwala bulungi Brian White mulwadde eyatuuse ne ku extent eyita munywanyi we kasuku namugamba jja tukole ekiraamu kati nze kankuli ekintu kimu Brian si mulwadde Brian yatidde omugaga sende okwifaananyi bya Brian White sokole kega tetulegendeyo Brian White tumanyiddwa ine ebizibu bye ng'okumu ebimuka saawe bwe yawulidde nti omugaga omuto sende yazze yazze ne sende nerekade anyway sende omanya kuli omugaga yampangude olwatuse omukazi namutirawo yetayaga kumanya yasse mukazi olowooza omwana nero lyogenda mu ddwaliro n'okuvaayo n'okudda yabadde asobola okuvaayo n'akomawo ekizibu lwaki meroni yabatasaba kudda kubeerawo nga mulamu sende amulabeko alina ebyamala sende sende efuna gyeyafunamu sende aba Brian White bebamu bayinza okubaako n'akakwata akamanyi nti sende yazijje wano gwate mbuuka muto mwana muto oyo mwana tubadde naye wano mukibuga ngaatunda bugaali sende yazijjewa ezituka okubanga zimaze kyenkani ddaawo kati kyogamba Brian White yatidde ono ono gwe yatidde omanyi mulimu ekyo tukuze batugamba nazzi kuno nga bagamba nti kukyalo kumute kubaako seggwanga meka kati oli atidde seggwanga eno eyaseggwa ate seggwanga ejja kukyalo nesookotemesa omukazi wa oyo naakujja okubayawadde ne bwino n'obujiiza obuyinza okukakasa sendegeya sende wagye yazijja tugende mpola mukyala wa sendegeya yaliwo oyo bamu meroni bamutiddewo
Brian White ayaka kwate kumuchala wa sende. Babade ba pepe ya wate oti ya. Babade ba pepe ya nginje ne gulo. Ele babade ba mkwano nyo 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 nyo. Sende le yeke ngera. Omanye rama kaka wasibu. Amanye china mjawa mangu. Anti mubi mune wa kusule. Kende lukata. Kwe mkia wono. Okay. Bayanje wono. Lile yeke ngera. Name nandi jeba jamusa anga uwe. Wapodia mburi umwa agenda yo. Babade nga joga nyo sende podium. Okay. Nginje ne gulo babade kwa vile ya pepe ya. Okay. Ye na mune. Kati ye ya tide na gamo wani. Aho nje kulwala aho ngende nengo gamba kuti mukasaya kana chimonya ati kati nze chenda bachi chino Brian White waberanga mulwadde obudde buno nga sendeke wali sendeke ya mini nga sendeke ya wali chitegeza Brian White waona era akoma wo na sinkana mugagga munne ne bogereze gaga chiri wa HD ebyo ngatanga bazijukira kusipapane se kusipapane Brian White ne Bob Wayne waloko bife yaliwo nga sipapa wa tege kawali Brian White ajana kitula bya sente kwanda zile bako nali kwake usaba yes ngamengo Brian White ya sende kubese sende nzira bya nali kuza Brian White za sende sende ziliya uliyo mwana ina sente kama kunya kumasi kati wosimani wanyagalo ntangazi kati Brian White okwerwaza akwe chimtasi zawo yati de olensonga zino wamanga ntiono bwa avena badalumba ye okay musawe no mukande ka covid 19 batugamba ayensizo na twali nsiwe bakiza kupwa la mulwadde ya dokuja je mulwadde apa munsi chi endala kati go ngabo tia ntiono Brian White okukusa obulimo obulimbo obali ndi ye bad test ze basute mu America era zibalize sawe special cases whereby zeta kwa okubera nga zifuna that agents bwe kiba kituuka kuba tulembeze b'amawanga ne bagamba bwoba olwadde oba oli wafafira mu nsi otogenda munda ate Brian White yali Brian White ye musajja gwe tumanyi obulungi eyayitibwako ne mu parliament n'atagenda nawe excuse ye kati ya wetegeza kitegeza kino okubanga blood test ye negenda negenda mu America kisoboka kuba umanyi tuina mkulu Rwandugwa Rwandene aina njokera jagamba atisoso waza nyo tu Uganda yensa elimu abana nebyana kakati obudde buno ya considering a Brian White ngo musajja amanyikidwa nga omwa akana akagalanda bakaita katia kati Brian White mu Uganda mu Uganda Brian White alinga mu galanda chonna kya saba ochimanyi ochimanyi ti omugalande waka ne bwazire mmere osobola mtu alakusera ja abali ana akinga zeye waka kati kyo gamba nti Brian White yabadde last born yes kati sende tumite tia sende gaya tatunewa mte gela ya say mkakari wogo genda kuwa wogo ya sende gaya chie mani sende gaya ya say mkazuwe ya musay ya musay sachika jenda tembala kama ya sende gaya ya sende gaya ya mkanyo ya mkama mitufu ya ze enjoy kuma chipa kutuche kwa wana nerinya Je kugamba sende ke ya sakaswa melody. Tunaona mukamera. Tunaona mukamera. Sio neri kumungenga sende ke ya sakaswa melody. Ebi twali tegedde. Kati msaje watu Brian White. Hadeka sawa kupiga kuna kuma bili kubera mukeje mu. Nengo kakasa omulabi wa Yuga TV ongamba sende ke ya sakaswa melody. Sende ke ya sakaswa melody. Namukuzike bintu nabi samba samba. Yanyize bakuta mkwade ne barusa. Okugera fumbera. Abalabi wa Fava Yuga TV. Oh no mukuru bagula bayibintu binuni ebabintu mide. Mujukira okusoka CV yabagambye erinyale yani aweba byabagamba sibira Ensio nechimanyi Alright omulabi wa Fava Yuga TV eje bayita program balige ya nkona tuli mukanya mero kafa kakute awo mkulu Brian White bagamba nti yatidde olwekibeera bere ekyo nze yaze obudde buno okubeera nga amaze sente okufa kofi Brian White yasobola okugamba kya mudu mutotya kubanga nafe wateeka kukamanyi ku side yes papa nzijukira olunaku lumu nakusinzika na nali kubusabala waliwo she yali ye yakamiri mwana noma nsawe sente nazifuna koko wawosize zifudde kyendi naye at least kati nesendege wazifuna yamtulinda awakulira nani wati nesendege yanja musima nza omuku bantu abatini ababaye ne basimba sendege yaza kasgaba si ya kamunange netoma era sendege ya wanazimpa nja kuzaniriza era ngabe alhamdulillah wabulo wera likivanga kuti bamurundi gumu kubera ngo bude munumugamba nti omuntu bwaruhala atikegeza mugenda tani ko tusomera munabya fuzi bwaruhala abati de kalulu Brian White yero kwa mugaga ati de bagaga banne kati tegeza chintu ala kumbere yokubera nga omukuru wa mukade wange
mukama wange mukama wange hana lebo katoluwa ma ombaka wa lubaga yeye na mukalunga ateli omu kubasajja bimanya bateli antama abatasobola kuzisibira kusibira zikweya kubiranga baddayo kubiranga batye na mukalulu kutere binyobude bunu babiranga mulwadde kuba omusayi gwe naye bagututte yetaga millions ziri yetaga set meka ziri 14 yetaga millions 14 okubikola corporation 8 ana ga dagala okay kati okweranga ali mu mbeera bete tigenda leta tulabe fuwa yuga tv obaggo omuntu ali eyo tani ko kwebuza nti ddala mulwadde oba atidde kubenga byonambye okusinzira kunonyeza atidde kalulu era kunonyeza kwa gekunda yes nzeri kato chinzo okumubeerera ekizibu okuddengulu Gwachi. Waluwe mpologomene ya mkasa ya mlumbye. Alozias. Alozias mkasa. Omwana akoze vulie chita kolu wanda kwa mkwanga mlumbye. Ntero kumba ambulance yenge itamu. Simu kule mbeze. Na yeye mkusajia ali wano. Obaye mfubuka ali wano. Mnyake mkejo jari na. Bilirukudu wa mfuma kapala nunga unyaka ambulance. Okay. Nga mfuma kapala nunga unyaka ambulance. Okay. Bilirabafuka umegati yanga mli kumi obaba na. Agena wabuza. Bweta afuchio bweta agisa. Mweta agamuli mu. Oba waliwe chiganyi. Timzani waliwe chiganyi. Na kuwata mungsao. Naba wa mgeni mteleze. Oba mweta katonda wa business. Hele naba waka setu mtandikewe ni mje mikono. Kati chogeza ko gamanti mkuru katoluwama eyo ali ku stand kati kuliyeko naliyomu naliyomu kuba face nga mzee katoluwama mu campaign ze na tugamba mu mpengolechi ende ndiyeko ndiyeko kekasero kubanga kali deko kamla kide kuba abatuze batamsoka ba omusajjo na tukoledde kati okuvalo yagera mu parliament toli naisa ku lugudo wa Ken Luchamu zino okweyongera ye eri bunamwaya lukoletwa Mwagala chie tisinga kaa. Olukondo lukole mwa. Neyo lwa mkudo agezo genda mwontebe. Ngorende mzei luchi ya mzi. Yakona denda gana esikolo mkudo uo. Oo. Tutegeza. Bani mkuimpli. Na hira haba ya mbiko kuimplimenti ngo mkudo chie kaa kwa. Biko lendo wako mnembe kwe. Yes. Na yenga siye ya bisa mkola. It is him to implement that whatever. Na hiko rooza. Senda wa saji yawe nkumulito seba yola mparamenti. Yes. Na hatuwa. Gwendole mwe ya doku diza kubatu uzeo. Wachi nogo gamba. Mti kuchikumi kabadize kari. Okay. Obo fiwachi. Kati ya yensonge ya lete denze ikatulwa. Kwa ya mata honye. Jibu na honye. Na hiya kesu kutaba mwe ya zambi. Kwa ya kukumu sega honye. Alosi ya shumukasa wa zambi. Mbaleta. Zimbabu lida. Anji tuwaze kumpeu. Tuina kuogela chikuku mtima. Okay. Omu saje kwa baita mkasa. Yaze. Yaze kuchusa rubaga. Tuenda kukwa wa rubaga. Ngenjiri na ngeze nsumise. Kukwa na wabase. Njagala ntwale mpola mpola tugende mpola mpola nakwata boda boda zimeka tano naziba gabira naziba gabira bembera mkunga tababanja waliwe njogere gamba omukuru yali zita honalebomo yali yalete njogera yibikunembi kusukali yesebo omugaga ewali sukali tebula bikunembi Watenga Alozias Mukasa obudde buno kyali mukola ye njogera y'abakadde bafa abamu abakulu abatulonda oba bakuba akalulu gibayigeza ko bayisaamu emabega kawo nga bagamba nti ayina sukaali tabula bikunene kati gwe kyogezaako okugamba nti ono akikola olw'embeera nti agenda kujja kwesimbawo anti kakati politics waliwo embeera otutuuse ne tugitunula ekyo nze kyogezaako okugamba mulimu abantu nga bo bagabi naturally naye omutima gw'omuki ate nga tayagala kulaba abantu banne nga babonaabona ye mukulu wa Alozias Kumanze, banabiafuzi bwona basinze, tudeko kukatolwa. Bwe yabagamba nti mze mumpendye. Muli mtu ya mtu ya mperspection, nti katolwa ama taze tugabira sukari, taze tuwati. Wakunja kufunjikila nti yafuida kubiku. Na ye katiba na balaba zinga bagamba nze bakolera, na agula kaluluke. Ebude unu, ya constituency ya chikila bakawa. Echokula vila kukwane bwona katolwa ama, erubaga tuinbayi nzo kubanga temukaboru. Wensonga, COVID period tewali audienti MP we oba ya kuteyo kilo za bunga tano nazigaba yazigaba atazigaba kubanga baba sule mikono echo chili okay ne tukiliza twala ko keri ku je biteke do genda yawayo ko wabula che na ulira ko chi only we got to be muteleze fana le bakatulu ba mawalu baga sawu lwaga sawu lwaga no lwaga that one yakwa yatwala ebintu byonna nabiwayo keri bagabira abalonzi be tatte chikoze Chitufu, edo yosimi nako tabu. Ulo yosunga suwa manga. Yes. Tachikoze. Mm. Chinchimu saaze, nyo chanduwa dechi etagi saa chikole. Gwabusobo stabu lina.
Onde pafuna sente meka? Honorable. Eh. Afuna meka. Pali ya meka. Afuna meka. Njenga yakulire. Onde sala kwafuna. Businga kwa president Museveni. Naye president Museveni yakwata akasenta akatini kaina. Sasa kwa kwa afuna meka. Ah afuna something. Eh. Ni yakwata KM point something. Na disa leka tuba. Basa nyama mtuoze. Nyo. Nje nyo mtu. Emu bio katoka ngati esola kwata. Keka sera. Keka sera. Eh. Keka sera. Katinde chine tuokuda ye. Chindaga, nti Aloysius Mukasa ainzo kwanga alimu kuwa ya kantu kuna alimu kuinvestinga mu buatuka mparliament but what then we go out to blake your nerve for instance like this pandemic coronavirus ya mudeo disaster chitageza takenda baya amba ilate munenya kwa kalu kaka kuze echini chino kwa tabu duoni yes singa chikoze musikase na kana kaka rogu bao kwa hindi kili na hivu beirene chuchiba deo ambulance nzila ya kusela ya Saba antundi mukasa ambiule sa stado mukasa yaka kunonya ka wala katika natalika ne ambiule stuba dena zo embabega nati tuze tuna baba mukasa tutagera nti omuntu akena kwa zimbao batani ko kola ebintu ebiti chimuli musayi gwe chobo manya ndi ye mukasa mukama ya mukolanga wanja ulombasigadde wanja ulo musaje mukama ya mutusindikide ngachira ngache yese kumumulansi abachi afunsi abono nyi obulabi wa yugati bibino byayogera sibi ha yese kumumula Yukira at first yaba wadde elinya Oba dote Omusa yachia akora chetu omuntu omutufu ye nomtegeme Oba omuntu alubiriwe gwanga lye ali nokola Naye kadi mumulire nsalwa mulire ndyo basaje omuntu ndiroko esawe genda kutuka Baliwa Babu zamani bana ba muri ba muri ba uliro sajuri teriwa ne kumana sagara kumana sagara kumana omuka sisi nendo kusoko kufiriye gwanga Sawa jogera chitufu Oli mwetefte fakufili Ndi mwetefte Abana naba zukuru Chitamu afuda ruani ya guanga Zia njogera koche Sima nye nao jabu kaluru Chegeza abantu Chegeza mwrami wa Yuga TV Kambuli Nzo kwe simba usilu mnabi ya ufuzi Ok Nenate mloza nti ndilo tanga nesi nyo kakuma kuchama Nchia ujenza abu Ok Saka kumanya Ok Wagule anjagala nyo Nisebe rinu mwenda Ya dokuwe ilo mkulembeza kwa hivyo Saka la sikilo tanga kwa sikilo oza nana kwa Katia mwenda Ali kubibia. Ali kubibia ya mani. Oyo gena chili kukula. Chili kukula unyo obrumi ya wantu weba ulira. Omundu wafuna chikumi chikumi ya funo kwenkani ya. Okay. Aka ina nyingo mbangu. Na ya weko na emi vende. Eh? Walu kwa yu. Na hivu kwa yu baka tuongo la bapati ke. Baka tuongo la bapati ke. Tuba kuo ye. Mudeke wa mbe. Baka tuongo la bapati ke bebali. Walu wano mchela kwe mpulida. Habena kusegele wa mkulu katuongo le. Nani? Nani? Aku aten sawo yo ya sala wenyo. Nzere tuja pinyengiza kubara. Oba otia. Naye uri ali muzukuru waka nanka ne. Ebuna kani wansa ali kurukusi. Je baba ni baje batufukire kizuru. Kati bani wali bakugoza. Tuli basukuru baka tonga basukuru baka tonga. Katongole ya. Baka muri mutwaranya no mukuru Victor muzinene baje wali naye. Muzukuru waka tongole. Mugende ko mulugafe. Kastata ni kokulanya. Wache chikachi mche mfukide kizuru. Eh, wala kola chika. Wala chika chimche. Nene ngabi ndaba yefude zimu. Ne yenga katongole, katongole, katongole. Katongole zimu. Katongole gore. Omuntu yajibwa. Alright, wewe wapi wa Yuga TV? Ebe nyuma usola bifuna wana weka. Sigala ngo subscribinga, sigala ngo watchinga, sigala ngo likinga. Sigala ngo kola chimche chimu ku YouTube channel ya Fe Emanyiki Blonga. Yuga TV program jebaita. Barike ya mkona ngapetwe masunde. Fe, ngomi ya kukwene mchoko. You know how to be okay. Bisigala bibyo gwaulira salawo. Nze Kevin Gibson omweleza wa program balige ya mkona. Nze nkuletira abakulu ne ba analyzing issues zebala ba ku ground na mutebe ba ku basobola okulanga bakwata mu ensonga. So sigala ngogoberera Yuga TV ebinyumba ogenda kubanga sibala ki obitegera omukulu ntuki ali naye mu nsike. Tuki agenda mu maso no analyzing issues. Muka kuteka fe tuina omichela Lydia Jasmine amanyikidwa nga muka Kenzo lema boyata Kenzo Kenzo ko yeti kanyigeo Lydia Jasmine niwe chiri na ya mazimagari hindi mwogu msango ibu ya kuyasisa kwenda gomola katungatuna genda yeyo Lydia Jasmine Kenzo ya mwe gala enyubi ya mbu waliyo
Era ng'owulira muli mutima osiibwa okulaba abaana baffe abawala abavuddeyo mu Buganda ne bawanikira Buganda bendera ne tubako tuse kubanze ndaba lwaki omwana we mukayanira Idi Jasmine be bamu ku baana abawala Baganda abavuddeyo abatukwatidde omumuli nasi kuno ng'abaana bwe batya abafana bwe batya bajogebwa babeera waka naye avuddeyo n'alaga bakyala banne nti omuntu osobola okukola bano ku bakyala banne bawabula baana banne abawala mujijogo nti guno omulembe gwa kukola tulina okukola naye ate gwe noddira munno ali mu kunoonya akago obaiyo obulamu bwensi kubanga ye bannaye n'otunuuye leero nekusobera oyagali lya Jasmine agende yagee mutawuzi wa butogo agende mukata yagale ba muwogo mufield ya entertainment gyetulimu waliwo classes mwe classifyinga nogamba nti celebrity aina kubeera ne celebrity munne yensobola kitwananya nnyo lema nti lema class mwe yata Eddie Kenzo nafuna Dr. Hamza nti at least class mukulu njagala omanye kyomukwano nsiri wakukwatirawo omulabe wafe wegativy ono sijja musobola njaka kusaba osigalenga osubscribinga olikinga osharinga tovako yugativy ebinyuma bicetya tudde tugenda kukomawo nakaseera kaffe akamusiike obulanga lunaku lwero olunaku lwero tugenda tutandula ku bigere tugende tukyalirekoko omu ku bakulu be mumanyi abaludde mu nsiike eno omukulu ono njagala mwerekereza mute ate ndukutambulire ngende nombe ku musajja webanyikiddwa nga Hajji Ashraf mulina ebibuuzo bingi bye mwagala okubuuza Hajji Ashraf abali mu entertainment abali mu aba ba dramatists aba kola stage ba stage practitioners mwine ebibuuzo bingi bye mwagala okumanya ku Hajji Ashraf mwine ebibuuzo bingi bye mwagala okumanya ku entertainment industry at large during this pandemic outbreak period
byonna tugenda kuba nga tubaleetera ne Hajja Sharaf temuvaawo kantandire kukubirwa ebigere mbere nga solo musinkana webale kubeera mulabi mulungi tovaawo ebinyuma bikyajja Yuga TV baligeri yako nayo program Kevin Gibson Kemanya mugadde wa basibule simanyi nakumanya naye kamba siule ngomukulu kubanga nze ebyokwogera mbadde na bingi ojja kunzisa abalabi wafa balungi tweyanza okutulaba n'okutuuliza n'akadde temutuwadde amanya nsigadde kawesi Jofureyajuki King Buga Omulabi wa Fomulunje wa Yuga TV ochari ku program iyo balige yankona unakolwa lero mu kanyumero cafe akamusiike tugenda kubera no mukuru amanyikidwanga Hajja Sharaf wano nyimi mu chendi tugenda kumanga tumuchaza abeko cha elaborating amu about ba artists ababadde ba claiminga bichibichi chionna tugenda kumanga tulifuna story ye ngabwe bwali mu theater ba artists abogera kochi chichaba mu this pandemic period outbreak che chidako after biraga gedo kubanga tubulira ogena kubo obikola chi Ifuna mbujivu tovao wekomire ku Yuga TV tuchi ali mukadde cafe akakanyumiro kamusike ketugenda wewali nyo kino kusomoza nchomode guno ebirozo bya kale na biri ku mwe basta onoso nyo zemba ita basta ngobudde musi umanyista siye mtu gogenda okusanga everywhere oba anywhere stay mu paso ro kuchusa like this mu dobozi ye for instance tuna bobo wa yenze mkola ngasta asoro kera ku machana agamba Chino umusolo kwa social media takukira vene nuchikolaji na tuchikobe ya katuna na sajanga Hajja Sharaf bakatuluwa musogoro kuchusa embele na iliwe obote uno tulimu lockdown institution izo naziri abamu bobe ilwanye kubayise na ifeti tutunga yoku mdobo ziri ya mkule mizo mkituwala obali ya mdobo ziri ya stanga mwe atunobu uzi yes bani ya bayise abasajia wa taxi mazeye wakola fete tukola alinda kwa abasajia wa taxi basala uu Sachinala nze kimcho gama tibasita bwo. Tedi ye yang creating anga sita. Anti kati kakati bwe kiti namwe musobola okugira bamwe chimwe wa mu you can talk ate chinala nze tedi yang creating ga yes tedi yang creating new ones customer lo creating kwa osobola ok standing up for others for instance you can understand we got to understand ngomba ngomba mu kwecho Kati mwa kulembeze sifwe bakulembeze the likes of Maria Mundagire katolo bwama mujemu atentia ma institution ya tutwala yes bigani ku follow bali abatutwala fwe tumanye bawa ndi kata bali wa ndeke era gire mu ministry agenda ni baguza kuti time after covid what next okay ni tubiraba kati bali mu silent ebanda kati mucho ya gala chichi Bachitula genti bachikoze kumoku ndevu no kasite bayo na yogerida Badrake rubega wakabaka Baham Nibakola chini For instance tata Abasajia Baham Inda kukuzi na manyanta siri kufora mtu Yes Na manyanta Katiku osolofuna information oti Na osolofuna Ntori kachiko tata Siriko Tumakulimu Siriko Tori kachiko Aham noji Na yori related kubantu wabu Nchana wakubila kasimu Chikachiko Gotali related Gotali related Ndi kukubona ya artist gwe Kwa kwa distance Kwa kwa distance Kwa kwa artist Kwa kwa artist Kwa kwa artist Kwa kwa artist Roni Tunga wa Roni si kwa kwa artist He is Tali kumpi na He is He Na yeti Na yeti Era kwa wani kiparua Era kwa process Dela chi For the first time Nega so many budget Kwa mwini msindikati
zaba agisiti bashobora kwegura biliyoni iri mu biliyoni simanyi tati ze sente zizibira witu tuzijyayo tetusobola zibangawo tuzibangawo for the first sector ya fela tufuna kusetiza kwegura sente bade bazwa kudukanya na sansi that's what the sente banyo mwiri ya bimu mshanga nenga zuziragawa sibade zikanya national theater yes eki kitone kimwangira demokora ki ukayana gira bantu babadde bakikaya nabo paka ku runo tuba kwa tesende bazite kwa mwiga ndi bo mu di bank musoro kora ki haji ni iki na kuzebola ba artist bali ne kizibu yes ne kizibu cha eki kwa kikola akikola nti security cha gani institution zikiriza changa ma kubaga mu di Sojak teka skopi aja, ya misalnya itu nila, out in China nya, government, naya kita nafenga trendingnya, ada tuh cerita, nafe trendingnya, dua, bangga, bekerja sih kok, yes, sih emang kok orang masih, ada, zisomala zicu, cerita dia kok, iya, kita akan aku menyapa, mungkin cerita dia, enggak, zizemu sekitar ya, zitu yang, nggak, bewol, bewol, nggak, yang aku bukan aja, nih di kubas sana kubas kan tusoke tu defunga tunagenda lwachi government tekiriza bwe bali manyiti etu wadde fetu kwa kwa block lwachi baba bagana ate sikutisa okubera nga security ai chichi chichi kuchirwa na kuchangira maso kubanga ku kimanyi rundi tu kwa block aba nyumba chichi okay nyinga re kirine ikizi government yo disasi yes bali kwata sent yes amwamsho yes yes kutande yes yes hadi chindi nayi asset yanga I agree yes kwa kutigana Ni atenda ba chacha kati kubanda bwe zijayo reason why muza kwaje musabule kera kumacha group ye manyikidwa gweke nyinyi omanyikidwa no lango omuzanyo olango omuzanyo kizibwa utajiza theater no jay sentezo na kigamba yes kubuga sente sente thank you come no plan we do is manana kati kitegeza bwe no tegele interest rate budget kendeleza dala Kamu mau bilang nggak buat teri wo? Nggak ada teri wo. Oke. Iru mesti kamu nanti kamu mulai kumi. No fna mulai kumi deh. Nggak ada tamat zebis se, ada tamat zebis se. Ii. Ati kau cuma nukup itu aja. Yes. Iya toh kan aku sama mantan paruh kumi. Aku. Kau buat udah mau cukup mata. Kau coba nggak tuh kita tuh jadi seyon pakai this period ya. Ya penda mikin. Mulai no kuno nyaci cie cukup nanti sih cuma. Problemi yang gue cari, question yang gue cari, gue mengerti. Nda bet muka nyu blazing up your voice, for instance. Tadi, apa saja abai ini, abai ini, bab day, nih berwarna dalam phone email. Tetu day, gue fell theater practitioner day, gue agam anti, anda benar cibuka, agensi wa gundi, mau gundi, mau. Anti, mau di mana? Nanti batu tidak email, tetu cipunya. Mau di mana? Yes. Theater, cuma yang theater. Alex tumachini tetuli mafu watu mara okutabela ba yes we are mara okutabela ba yes tulinanga kesi okay ibino byo nabyo yoke abayimbi tibaina osobola abayimbi tibaina magezi na bino byo nabyo yoke yes osobola bikola lwaki tobikola neti no okulembeze okulembeze nina ko tukitaka nkubuza yes okulembeze ekyo wabayimbi yake lagadia vayo na standing up for musicians okulembeze wabayimbi wabayimbi ku platforms za social media zona nenda bechwandi ko chomkuru ajashira nga chikileminga kati echo ogotani satena college na kunenya echo to nacho ogera kandi mpo planje kalo kula ganti anti appreciation ya nini lokso kula gundi chibuka
yagenda wabula kuba tukolera uniform ebiseera ebisinga wabeera ogambye bisimanya Okay.